Kiro okola kuva mu mataba kasaazi no musango. Goboloza sibakumuli mu mbaawo. Chero watandika dyo kuyingira mwene nyumba sawa zinene. Ombuzanganya. Wasasule waffe. Wangula. Tomanyira. Zenjagala zenkomawo. Amanyira nyini. Ewa abakazi tebaliyo gyongwirako eddala. Byona bwe natumye ebyokunywa byange naye aliwa. Wali bw'omanyira. Okyayomba se weeyitanga kaguje. Kwano waza kusinabo. Kyesimanyi nti oba eno type ya content ndala oba ddala bituufu. Mazima ga Katonda okuva ku lunaku olwa Easter Monday, ndabye bu video bwefaananyirizaako nga buno obusukkira ddala 20. Naye nga olaba abantu banjawulo. Kati ne kindeetera okwebuuza, is this another new type of content oba ddala bituufu? Na obufumbo bw'abaana abato, obufumbo bw'abaana abavubuka, abatiini, myaka 19 awasizza munne wa myaka 18, bonna byaba myaka 22 beewasizza, myaka 22 awasizza munne wa myaka 2, kwegamba confusion eri side awo. Ogenda okukakkana nga bineno bye biri mu bufumbo bw'abavubuka. Nkugambye ndowooza naawe okimanyi bulungi nnyo nti wakalaba video ezisukkira ddala weeziti nyingi. Kati nze ne neebuuza eno content oba ddala kituufu bya ddala. Kubanga buli koolaba omuwala abeera akomyewo leeti. Naye babukwata kiro abasinga. Babukwata kiro nero omuwala ng'akomyewo leeti. On top of that, naye tetuli bulungi. Embeera ekyalimbi. Otunulira ka video kali akamwana muwala ali mu bufumbo. Mukazi wattu ng'agezaako okubuuza bannange omwana ona tetuli bulungi. Kankusaba subscribing and SMX Media. Tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Amanyira nyini. Ewa abakazi tebaliyo gyongwirako eddala. Byona bwe natumye ebyokunywa byange naye aliwa. Wali bw'omanyira. Okyayomba se weeyitanga kaguje. Kwano waza kusinabo. Kabintu byange. Banaye mulamu mukakkane. Genda. Tewabaddeyo keso ly'okontere mukadde. Banaye mulamu. Oyina okgenda. Sijja genda. Oyina okgenda. Sijja fuluma. Naawe sister kakkana. Naawe sirika weetonda biki. Omwegalirako okyo. Olowooza wano abadde yesuza. Ono yesuza ene nyumba yiye naye. Nagambye ddene nyumba si yiyo. Banaye mulamu tusobola obyogerako ne bitereera. Sijja fuluma. Teweegalirira. Tobaako kyeweegalirira. Okulakolo ennyini wano obwenzi. Oba kuleetera birwadde wano. Oba kukuleeta ne mbukuleetera. Okulendeetera biki? Oba mbukuleeta ne mbuleeta. Ng'ondeetera ebirwadde. Olowooza munze n'abeera okugumikiriza gwe. Fuluma gwe nakugambye. Banaye zala kakkana tutereeze ensonga ze. Tobiyingiramu. Twala eri empumiyo. Tobiyingiramu. Twala eri empumiyo. Banaye mulamu tukakkane. Bwaba tulina kiri kiganda kye kinfaanana. Kinfaanana. Ewa muwali agirina. Tomanyira. Banaye mulamu. Ye emputu gy'olina omwo. Mulamu. Kati n'omanyi ekisa. Na buli kimu kikwadde mu mirembe. Njakuyisa njakusamba. Banaye mulamu eyo tebituukayo. Banaye tukakka abantu bagenda tuwulira. Ejja kubeeramu. Yaliyo. Tata wange Ndowooza olaba katotandise okunneeguya. Okunneeguya. Endowooza olaba nti nnyo mujeego. Kweguyako ki? Wano neeguya genda. Nakugambye si fuluma gwe Genda. Ate Banaye zala kakkanyaako ku ddoboozi tutereeze ebintu bino. sirika tobiyingiramu. Nyabo. Ono tonyabo omuyita. Nyabo. Nze nkulaga abantu b'enjagala. Anti abantu bagenda tuwulira nga tuleekaana okuva obwedda. Nno n'omulanga yeekaniikira olina kaki. Wajja naye gye nakulonda wali omanyiyo. Sakusanga eri mu kibaala. Ne bannange. Wali obulungi nakusanga mu kibaala nga nawoolaga Wabula kino kika. Ewammwe tewaliyo bakazi batali babbaala. Lwaki watwala ow'ebbaala? Lwaki watwala ow'ebbaala? Kati bw'okiraba era gye navudde. Banaye mulamu tukakkane ebintu tubyogereko. Walonda musiru. Walonda musiru abakazi tebaliyo. Tebaliyo. Empumi z'abalungi. Anagenda oli mulungi. Oleta mulungi. Oleta balungi oleta. Nawe siri mulungi naye era sifaanana oli munyanya muganda oli omukazi omufaanana. Kati lwaki wanjagala nti nabayamba. Kuyamba. Kati ng'okutta omuntu bw'ogende wammwe kale oddeyo gye watuyambye. Twalina okuyambako. Genda tomanyi. Nalaba zala wali kakkanya ebintu bino ne tubikwasa mpola mpola. Tetugenda kukwasa mpola. Embaida bwene bwatugwa
wano nze nyina abasajja ab'ebbeeyi kitegeera tulina nsobola okufuna nedda ekintu kiriwo bati tukakane ebintu tubikwate mpola mpola bwe ndabye bwankasukidde